Kwatira ddala bulungi. Era omugenzi Adam gwe tuli naye wano, dokita bwe yalinga ajja mulaali gye tuli yamwanirizanga n'olwo oluyimba Toka kwa Barabara. Omugenzi Harriet Kisakye ate n'aleeta dokita ng'agenda okukola ki Kisakye, Mungu n'amujjulula. Era Adamu nanga nti nga nsigadde nzeka omulwanyi munanga ngenzeeko, ebintu bino binaaba bitya, naye nja kugumanga bwe tukola ki bwe tunaatambula. Adamu ne bamuwa kaadi ya NUP n'agamba sijja kulya mu Besigye lukwe, kansigale ku kaadi ya FDC, oba mpangula oba bampangula. Ekyo ne mubala mu bazira abamu tebakikola, abakikola wano weebali era benkakasa omuloodi ne Honorable Ibrahim Nganda bagamba nti wano bwe tukoze eki, ne Honorable Nyanjula, kuba abantu bagaba kaadi abamu ne bakyusa ebigambo byabwe naye abo ne babinywererako. Naye kitalo nnyo ekyadamu Adamu bingi. Basebo ne bannyabo, ebigambo naalibadde na bingi bikwatagana ku mulwana. Adamu nebyomwogerako bikusobera. Adamu twasinkana nga ajja wange wali mu mbaawo, nambuulira sitole ze ng'ali ne Mwami Haruna oyo, nambuulira taata we bamutira mu lutalo lwe Luweero nga ali wa myaka 3. Nemugamba nti Adamu, embeera bwetyo abantu gye bayitamu, era nga ajja wali ewange kenkute nenkamuwa, nambuulira Haruna byonna byamukolera, n'ayiya oluyimba n'aluleeta, n'angamba njiyiza oluyimba luno ndujje ku ntubo ya mutima gwange, nduyimbidde Dr. Besigye wamu n'eggwanga. Nenzija owa dokita ne muleeta ne tuteekako awo ku CD n'aluwuliramu, n'abaako ebigambo byamugaba byoyongeramu ebikwata ku muntu wa wansi n'embeera eriwo mu ggwanga. Wayita olunaku lumu Adamu n'akikola nga bwe kikola ki. Yayimba ennyumba olwasooka lwali lwa Luganda, era nga tukinga kampeyini za Dr. Besigye twali Munnakivubo, era Honorable Ssemujju yali MC. Adamu waliwo abayimbi ab'enjawulo mu nsonyiwe nga bayimba nnyimba za mukwano. Adamu olwasumulula oluyimba luli audience yonna neekwatayo olw'essanyu eringi. Honorable Ibrahim Nganda n'agamba engeri Adamu gyemugenda okutambula naye, gye tugenda okutambula naye mu campaign, n'akwata t-shirt zaali 8 n'agamba njagala bw'ayimbako wali ng'ate akyusa ki endala olw'oluyimba lwe yali akola ki lwe yali ayimba.